yes, kaweddemu. Musajja mukulu amanyikidwa nga Sipapa aweze olunaku Lwokutaano agenda kuta obutambi bw'abasiyazi. Mulimu abakulu mu gavumenti, mulimu bapasita ba church, mulimu abavubuka abakabi mu Uganda, okuli abayimbi ba fashion scene abasigaddewo. Agambye nti ayagala kubajjako bino bitambo bitambulirako, ayagala kutaasa ggwanga. Nagamba nti President Museveni yawera ebisiyagga mu Uganda, naye ate kimwewuunyisa okuba nti abantu ab'amaanyi n'abalina mu gavumenti mu Uganda bagenda mu maaso n'okuba nti babikola n'okwonoona abaana abalala. Agambye ayagala kuba nti ataasa ggwanga, so n'olwekyo asazeewo okuba nti ateera obutambi buno abukwase bannamawulire ku lunaku Lwokutaano, basobole okuba nti babulaga ensi, balabe ensi bwegwenyuse mpola mpola nga bwe kirina okuba nti kitambula. Ebisiyagga mu Uganda bigenda mu maaso n'okuba nti biyitirira, era nga abantu ab'enjawulo basongebwamu enwe, bapasita n'abagagga abamu basongebwamu enwe okuba nti obaolya bagenda mu maaso n'okuba nti basobya ku baana abava obulenzi kogata abawala ku bawala nabo ne beesobyako nga batambuza ebisiyagga. Sipapa avuddeyo n'agamba nti abakungu abamu beyaguddeko, ayagala kuba nti obaolyawo abaswaza basobole okuba nti yes, bayiga nti ebisiyagga tebikirizibwa mu Uganda. Tukwaniriza ku mukutu gwaffe muganzi ogumanyikiddwa nga Uganda Mukamooli amanye n'eddoboozi Wampitantambi Jimso number 1 rich boy Maxud Junior made in Uganda. Webale kuba nti otambula naffe, webale kuba nti osubscribing, era webale kuba nti obeerawo mu mbeera yonna mpola mpola. Ogamba otya mu Uganda ali mu Uganda n'ebweru w'eggwanga, webale kuba nti obeerawo no chapa mpola mpola. Mukama akuteremu obwangu nawe osobole okuba nti ofuna, tusobole okuba nti tutambula ffenna mpola mpola. Yes, mpola mpola. Now omugagga amanyikidwa nga oli mu Charles, abasinga gumumayita Sipapa. Ono yaliko manager wa Serena Bata era nga yaliko Bawe Stilo, yaliko manager wa Melody Uganda. Omuvubuka ono agenze mu maaso n'okuba nti akola ebyafaayo mu Uganda, akwatibwa akabaddeko mu makomera. Waliwo statement zamuteekako ez'enjawulo obaolyawo feze sosobola kugarantinga nti bituufu oba si ntuufu, naye ng'ate je Chameleone yavayo namuyita Bagla omuvubuka ono nti mumenyi w'amayumba, muyaye mubbi n'ebisigaddewo bwe bityo, naye nga basobola okuba nti bareconcilinga mpola mpola. Nawe Sipapa yavuddeyo n'ategeeza nga bagenda okuta obutambi obw'enjawulo. Sipapa avuddeyo n'ategeeza nti agenda kutta obutambi obumu nga buliko abasajja obanga obw'abasajja nga beerya empanga. Yes, abasiyazi agenda mu maaso n'okuba nti abaswaza, era yaweze nga bagenda okuta obutambi buno ku lunaku Lwokutaano abukwase bunnamawulire. Sipapa agamba nti omuze gw'ebisiyagga President Museveni yabigaana, era nga bangi bagenda mu maaso n'okuba nti babikola. Mumenyi w'amateeka abamu bakungu banene mu gavumenti, abamu bagagga, abamu bayimbi, ate nga abamu bapasita. Avudde n'agamba nti yali tutte abasiyazi ewa pasita okubasabya, naye nga ate bapasita nabagenda mu maaso n'okuba nti obaolyawo babyenyigira mu sono lwekyo tali seefu kuba nti atwala bana abasiyazi mu church, kubanga ne church mbu zijjudde ebisiyagga. So yasaze kuba nti obaolyawo akwata nti agenda kubatwala bamama fiina, asobole okuba nti obaolyawo abavumula, bamanye nti oba kitambo kye kibaliko abasiyazi bano oba muze ekyomulala. Sipapa olutalo lw'abasiyazi ino si lwangu lwakulinnyako, era nga si lwangu lwakuba nti obaolyawo omuntu ava eri aluyingira buyingizi nga toli connected, tolina n'amaanyi mangi gasobola kuba nti ovayo bikola. Yes, nti abasiyazi balina amaanyi mu nsi muno. You can either die or rest in prison, ne bakuteekako emisango emirala. So n'olwekyo simanyi mukulu ono kyeyesize Sipapa kuvaayo kuba nti agenda kwabya abasiyazi. Agamba obutambi abulina era nga agenda bukwasa bannamawulire. Simanyi wa mukulu ono yatuuka kukwatira butambi buno bwa ddala, naye ng'ate yatukakaziza nti abulina. Mugenda kwerabirako ensi mweyolera ensi ebulina. Tugenda kutuusaako ono Sipapa nga yeeyogerera mpola mpola, osobole okuba nti omwewulirako mu bikamwa ke ng'akubuulira ku nsonga z'ebisiyagga n'abasiyazi engeri gye basesengeddemu eggwanga. Kibi nnyo, kibi ddala, kubanga obaolyawo ebyo ebintu Mukama Katonda teyabitonda kubeerawo, naye ng'ate byaliwo kuva dda, era nga abantu abasinga obungi bagenda maaso n'okuba nti babyenyigiramu. Omukulu ono agenda tutuusaako emboozi ye nga bweri Sipapa, omwewulireko omwerabireko ng'agamba nti ebisiyagga
abasiyazi bwe bali bangi era nga abakuletedde olunaku lwa leero. Teri kulanga kulala. Oba omanyi nti oli musiyazi, buli musiyazi yena ng'oli mu Uganda nga nkumanyi. Oba oli mukulu mu gavumenti, oba olina church, oba olyani ku Lwokutaano ngenda kukola press conference. Bu video mbulina njala oba abamawulire kuba njagala President Museveni yagamba yagaana ebisiyagga mu Uganda naye ndaba bisusse. Nina bu video bw'aba abagundi abakulu abagundi abapasita abavubuka ab'amaanyi. Bu video buno njagala mbukwase ku Lwokutaano njagala kola press conference mbukwase abamawulire. Njagala tugeze kukola nti kisobola kuggwawo oba kisiraani tumanyi nti no baabazaala oba kisiraani ekyo oba mwetaaga tambulira tubatambulire oba mwetaaga kuba ebya church byosaaga nti babasabire oba kyemanyi mu mafiina ayinza obbayamba tubatwala mu mafiina bajjeko ebigundi ebyo ebibali mu mutwe musobole okuwona ebyo oba kitambo oba nkiyite kitambo. Bannange bisusse nagudde ku muntu omukulu negwe neewunya gwesubira nakola bintu ebyo naye ka video ekirungi nkalina ngenda biteekayo bino ebintu kati kuno kulanga okwekusembayo ku Lwokuna oba ku Lwokutaano tugikolera kumeka ku Lwokutaano ngenda kuwa abantu bu video buno babutambuze tulabe nti baani mulimu n'abakulu nze saagala mmanyi oba eggwane naye just kino ntaasa baana abato abagenda okukula nga balaba ebintu ebityo nti ate omuntu balina ate kuyita manju kale bannange. Teri kulanga kulala. Oba omanyi nti oli musiyazi, buli musiyazi yena ng'oli mu Uganda nga nkumanyi. Oba oli mukulu mu gavumenti, oba olina church, oba olyani ku Lwokutaano ngenda kukola press conference. Bu video mbulina njala oba abamawulire kuba njagala President Museveni yagamba yagaana ebisiyagga mu Uganda naye ndaba bisusse. Nina bu video bw'aba abagundi abakulu abagundi abapasita abavubuka ab'amaanyi. Bu video buno njagala mbukwase ku Lwokutaano njagala kola press conference mbukwase abamawulire. Njagala tugeze kukola nti kisobola kuggwawo oba kisiraani tumanyi nti no baabazaala oba kisiraani ekyo oba mwetaaga tambulira tubatambulire oba mwetaaga kuba ebya church byosaaga nti babasabire oba kyemanyi mu mafiina ayinza obbayamba tubatwala mu mafiina bajjeko ebigundi ebyo ebibali mu mutwe musobole okuwona ebyo oba kitambo oba nkiyite kitambo. Bannange bisusse nagudde ku muntu omukulu negwe neewunya gwesubira nakola bintu ebyo naye ka video ekirungi nkalina ngenda biteekayo bino ebintu kati kuno kulanga okwekusembayo ku Lwokuna oba ku Lwokutaano tugikolera kumeka ku Lwokutaano.